gani? Tambula. Njagala omusajja nga wamundu ge mazima sikulimba n'obwambe babulina ate bwambe bwokka gwe nze njagala omusajja nga wamundu ge mazima Tatawa. Abazadde bale bali mu kkooti. Nosanga kkooti egunyumiriza tugenda kumanyi kuyota. Lulimi ki lw'otegeera? This court has been instituted because you believe because you are charged with offences. Eno kkooti terina buyinza kukubuuza oba omusango waguza oba tewaguza kuba obunaana emisango ebiri egya Nnamugomola Your Honor, I can see my image.
appearing together with Biibino Christine Secretary for prosecution. Accused person is in court. The case is coming up for charges to be communicated to the accused. Omwana wa gavumenti ategeezezza kkooti nti obusanvu bw'obuza mu kkooti leero okutegeeza ensonga lwaki oli mu kkooti. Like I've told you, this court has no jurisdiction in court. You want to read the charges so that you understand why you are in court today. Nga bwe bakugambye nti eno kkooti terina buyinza kukubuuza oba omusango waguza oba tewaguza, kkooti eno egenda kusomera omusango omanye ensonga lwaki oli mu kkooti So you leero. don't have to respond to the charges. Tolina kujjanukula. Tawayiko okusitayi nga wayita Sam, oli musajja mukulu olina emyaka 21, oli musajja mugwere, oli mukuumi w'ewaka nga obeera Gwaku West, Center Ward, Goma Division mu disitulikiti y'e Mukono. Omusango okusooka okumunaana gwakutta nga kikontana n'akawaayiro 177 ne 172 mu kitabo ekikuba obumenyi bw'amateeka mu ggwanga. Nga kigambibwa nti ng'ennaku z'omwezi 11 Ogwokubiri 2026 Gwaku West, Center Ward, Goma Division mu disitulikiti y'e Mukono watta Tumwebaze Ruth Pamela. Omusango ogwokubiri okuvunaanwa gwakubbisa bisi nga kikontana n'akawaayiro 266 ne 267 ennyingo ey'okubiri mu kitabo ekikuba obumenyi bw'amateeka mu ggwanga. Nga kigambibwa nti ng'ennaku z'omwezi 11 Ogwokubiri 2026 Gwaku West, Center, Goma mu disitulikiti y'e Mukono wabbisa ebisi nga oba Tumwebaze Ruth Pamela wamubbako laptop bag n'omubbako essimu eya smartphone ekika kya Galaxy Samsung yalimu lay n'omubbako charger era nga byali balibwamu $20, ssente z'e Ghana $900 n'omubbako coins ez'e Kenya n'omubbako coins eza Botswana n'omubbako akantu ke bateekamu ebiwandiiko nga kaali ka coffee brown era nga kwekyo ekiseera bakozesa ebisi ebyavaako Tumwebaze Ruth Pamela okufa. Like I've told you, you don't have to respond to this court has no jurisdiction. You call your plea. You have a right to apply for bail in the High Court of Uganda. Status of investigation. Nga bwe bakugambye tolina kwanukula ku guno omusango, eno kkooti terina buyinza naye olina eddembe ery'okusaba okweyimirirwa mu kkooti enkulu. The investigation is still ongoing. We pray that case is fixed for convention. Omwami wa gavumenti ategeezezza kkooti nti okunoonyereza mu guno omusango kukyagenda mu maaso era asabye kkooti eno ebawe olunaku lw'enaddamu okutuula okubuulirawa okunoonyereza okutuuse. You will be remanded up to the 19th day of March 2026. That's when you come back for the court for the measure of your case. Bagenda kukuumira mu kkomera okutuusa ennaku z'omwezi 19 omwezi Ogwokusatu 2026 lwe bagenda okukomyawo mu kkooti okubuulira wa omwami wa gavumenti watuuse n'okunoonyereza ku guno omusango. Uganda